Okwaniriza ku mukutu tweyongeddeyo mu maaso n'ebika by'Abaganda. Buli kika kirina omuziro gwakyo n'akabbiro. Ab'omuziro ogumu tebafumbiriganwa era n'owakabbiroko nga mulina akabbiro kamu oba nga akabbiroko ye gwe muziro gwe naye aba akuzira. Wadde nga waliwo bannaddiini abagamba nti okuzza kintu kya sitaani era nti bo tebalina muziro gwe beddira, kirabika nga bayinza obutaba batuufu mu kye bagamba. Kubanga Katonda ye yawa abantu ababeera awamu amagezi okweteerawo amateeka kwe batambuliza obulamu bwabwe nga bulina ekibufuga nga bonna bassa kimu. Ky'oba olaba nga ne mu ddiini mulimu ebizira okukola ne bibasobozesa obutakola bintu bitakkirizibwa mu ddiini yaabwe. Ekyokulabirako, mu ddiini kizira okusamira, mu ddiini kizira okugatta Katonda n'ebintu ebirala n'ogamba nti nabyo birina obuyinza ng'obwa Katonda, kugeza nga lubaale, abalongo, amayinja, ensozi n'ebirala. Mu ddiini kizira okwenda, okutta n'ebirala bingi ddala eddiini byetakkiriza kukola eby'omuzizo. Abaganda bwe batyo mu magezi Katonda ge yabawa nabo baasobola okwekolamu emiziro ne bafuna ebika ebirimu amateeka agabatangira okukola eby'obugwenyufu Katonda by'atayagala, ne batambuza obulamu bwabwe ng'abantu abawulize, abaagalana, abawamu era abeeyagaza. Nga bwe tukirabye nti buli kika kirina akikulira ayitibwa omukulu wa kasolya, wansi we eriyo abaana be baazaala abayitibwa abakulu b'amasiga. Buli mukulu wa ssiga alina wansi wa abaana be abayitibwa bakulu b'emituba. Buli wa mutuba alina wansi wa abaana be abayitibwa abakulu b'ennyiriri. Wansi w'olunyiriri eriyo oluggya, ate wansi w'oluggya eriyo enda. Buli Muganda mu lulyo lwe ateekwa okwesengeka mu madaala 6 nga tutandika n'akasolya, ne kuddako amasiga, ne kuddako emituba, ne kuddako ennyiriri, ne kuddako empya oba oluggya, ne tukomekkereza ne enda bagiyita enju. Buli mukulu mu buli ddaala ago ge twogeddeko ayitibwa mutaka so si mwami. Ensengeka eno yatandika bweti: omukyala ng'agenda okuzaala yakulemberwanga nnyazaala we ne bagenda eyo awaateekebwanga essanya. Baagendanga ku kibanja ky'omulenzi omuli emituba egyasimbibwanga taata w'omulenzi ng'awa mutabani we ekibanja. Mugumu ku mituba nnyazaala mwe yasimbanga amasiga okwafumbwanga eddagala eryakozesebwanga mu kuzaala. Omuzadde yafukamiranga matiitiiri ng'akutte ekitooke n'asindika omwana. Omuzadde omutiitiizi yasobolanga okutuulira omwana n'amutta. Olwamalanga okuzaala nga ssenga w'omwana amusitula ng'akulembera, okwo kwaddangako jjajja w'omwana, okwo kwe kwaddanga Nnakawere n'abakyala abalala abaabeerangayo. Olwo nno lwe lunyiriri olwaleetanga omwana azaaliddwa. Baayitanga mu luggya ne bayingira mu nju. Jjajja omusajja yaleetanga effumu omwana bwe yabeeranga omulenzi oba akambe bwe yabeeranga omuwala, n'afumita ku mukono gw'omwana ogwa ddyo n'alaamiriza nti, eno y'enda yo mozze, oyise mu luggya luno nga bakuleetera mu lunyiriri oluvudde mu mutuba mwe bakuzaalidde. Ebaddeyo amasiga agafumbye eddagala lyo. Kano ke kasolya k'enju mw'osibuka. Awo nno we waava emitendera giri gye twatandise najjo nga tulambulula. Nga bwe tumaze okulaba nti buli kasolya kalina abakulu abo abaddiriŋŋana, kati katulabe buli kasolya kye kaliko mu bika ebyo 5.